بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكرجو twalabye nga Allah subhanahu wa ta'ala atuyigiriza empisa y'ebyokulwana kuba yakimanya nti bannabbi be da'wa gye bazze nayo ekiseera kigenda kutuuka ng'okugiteeka mu bantu kyetaagisa okukozesaawo amaanyi. twakomye ku aya ey'omukaaga surat Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala yakitegeera bulungi obusiraamu buno okubuteeka obulungi mu nsi bukale. kiseera kirituuka ne wabaawo confrontation, okubeera nti abantu bolekagana obwanga. abashiriki nga bagamba shiriki alina okubukala, n'obusiraamu nga bugamba nti babutuwadde liyudhhirahu ala ddiini kulle, babutuwadde bubuutikira amadiini gonna. awo wakati awo nga waliwo amaanyi, bano basika naye n'atuyigiriza empisa singa tunaaba nga tuyingidde mu bato. twalabye batugambye nti bwe tuba tusisinkanye n'abalabi ba Allah yatugamba tulina okubajjako ensingo zaabwe okutuusa nga tumaze okukakasa nti tuba tudde ku nfeete, amaanyi gabawedde, tubakwata tubateeka ku miguwa. bwe tumala okulaba nti olutalo lutadde wansi ebyokulwanyisa nokulu obuwanguzi butuli mu 5, either bali battiddwa oba bawambiddwa ne tubateeka ku njegere, ku miguwa, oba basiramuse ne bafuuka abawagizi baffe, oba tebasiramuse ne basigala ku ddiini zaabwe nga naye balaga obuwulize eri seeti y'obusiraamu bwe batwala. ne batuyigiriza enkola ezo zetulina okweyisa, oba empisa zetulina okweyisaamu nazo mu jihaadi, mu kulwanagana n'abalabi ba Allah. aya y'omusanvu Allah subhanahu wa ta'ala atugamba, ya ayyuha alladhina amanu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuha alladhina amanu, abange mu abakkiriza. ayita bakkiriza ki? nze naawe, wadde nga oluyita lwali lukwatira ddala kwabo abaaliwo ekiseera ekyo, naye naffe abaabaddira mu bigere nga bo bavuddewo oluyita olwaleero lwaffe. so singa naffe tunaavaawo oluyita olunaabaayita nga abakoowoola abalibeerawo lujja kuba lubakwatako. Qur'an eno egenda eyogera n'abali ne generations ezibeerawo ez'enjawulo. ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abaasalawo okuba abasiraamu ne mukkiriza Allah, in tansurullaha, singa muneewaayo okutaasa Allah, yansurukum, naye yewaddeyo okubataasa. si byangu, singa muneewaayo okutaasa Allah yewaddeyo okubeera nti abataasa. omuntu yenna aneewaayo mu ngeri ze zonna z'anaaba yeewaddeyo, mu bigambo, mu bikolwa, Allah yeewaddeyo naye okubeera nti ajja kukutaasa. wa yuthabbitu aqdamakum, ate ajja kukola ki? ajja kunyweza ebigere byammwe. amagulu tegajja kubafamba,
tegajja kankana ajja kubanywereza ku nsonga bikinaaba lutalo temujja kudduka mujja kuwulira nga ate munyumirwa okusinga abalaba omupiira bikinaabeera nga weewaddeyo kulwa allah agaye nange nja kwewaayo olw'okwewaayo okwo ate nkunyweze ku nsonga nja kunywereza ku nsonga tojja kankana tojja kunanaagira tojja kwogeza kirimi ebigere nja kubinyweza obere faamu ku nsonga allah agamba nti wayuthabitu aqdamakum nja kunyweza ebigere byammwe ekyo kisoko okunyweza ebigere kitegeeza ki osokola mu makulu ki ebigere binayingira mu ttaka ne bibeeraawo nga muli mu lutalo tebisobola kudduka ettaka likwambadde nga magetisi ajja kuwa obuvumu n'obugumu olemere ku nsonga ekigambo ekyo allah yeewaddeyo singa mulaba nga abasiraamu tutulugunyizibwa naye nga tulajanira allah nga tatwanukula oluusi ffe tuyiriko ka damage kubanga allah la yukhlifu lmiad tayawukana na ndagaano oluusi tuyinza okulaga allah tuyinza okulaga abantu nti tuli ku nsonga za allah naye nga allah amanyi ebiri mu bifuba amanyi nti muli ku nsonga za duniya tajja kuba nammwe fe tujja kulajana naye nga ye allah amanyi yatunulya mitima agambye bwe munanneewa nja kubeewa bwe mutaasa mbataasa ate nja kubanywereza ku nsonga walladhina kafaru naye abatakkiriza fata'asa lahum baswadde obuswavu buli kuba obubambadde lwaki kubanga bano beboolekaganye nabo obwanga wallahi tebasobola kubawangula lwaki kubanga nze erina baki ndi ku saidi yabaki saidi gye ndiko esobola okuwangulwa naga walladhina kafaru mwe mwewayo abasiraamu nja kuba nammwe ate mbanywereze ku mulamwa ate abatakkiriza wallahi obuswavu bubambadde kubanga by all means they were defeated ntegerekese baswadde fata'asa lahum obuswavu bubambadde lwaki bebayimiridde nabo mu kisaawe bazito olwaki olw'okuba nti ndi ku saidi yaabwe ate ngenda banywereza ku nsonga kaakati bwe babeera baswadde olowooza bakomye ku buswavu nti baswadde biwedde nedda ekiddira oluvannyuma lw'okuswala kuzikirira fata'asa lahum okuzikirira kubatuukiridde lwaki tebagenda kutuuka ku kye baluubirira baswadde enkomerero bagenda kuzikirira kubanga be bakutte bazitowa nze ndi ku saidi yaabwe wa adalla a'malahum n'emirimu gyabwe gye babadde nga gye balinawo emirungi gye bakoze olw'obukafiiri bwabwe allah agenda kugisazaamu tebagiinaamu mpeera yes abatakkiriza balina ebirungi bye bakola bayamba bamulekwa bayamba abasibe badduukirira abali mu njala sinakindi bandizimba ebizikiti sinakindi banditukolera enzizi balituzimbira amakubo gyo gyonna mirungi naye olw'obukafiiri allah agenda gisazaamu tebagenda kufuna olw'obukafiiri mpeera yonna mirimu ekyo nawe oyinza okuba omusiraamu naye ng'oli mukafiiri wakoma ku tayiri nalinnya ku mateeka ga allah tolina lyotasobola kuziimula fata'asa lahum obuswavu bwambadde fata'asa lahum ultimately kuzikirira kuli gye bali ku lw'okubanga saidi gye balwanagana nayo ya nkokoto allah aginywezezza allah ali nayo agiwadde support aye tegerekese lwaki emirimu gy'abatakkiriza ng'ate mirungi allah subhanahu wa ta'ala agenda gimma empeera
tebagenda gikungulamu. Dhalika biannahum, ekyo ngenda kukikola olw'okuba nti ddala abantu abo karihu baatamwa ma anzala Allah, buli kyonna Allah kiyassa tebakirabawo, bakiyisaamu olugaayo. Balaba Allah mukamwa, Allah agamba mukole kino bo nga bakola kiri. Allah oba wa buyinza atukole kyayagala. Karihu bafuna karahiya, obukyayi, ne basalawo okugenda n'ebyabwe ebyabajjajjaabwe ne beerabira ebya Allah byayagala bikole mu nsi. Allah agamba nti biannahum karihu ma anzala Allah, baatamwa nga tebakyayagala nakuwulira. Olwaleero omuntu okwogera kusamira kandi kyo ki temulinayo byo musobola kusomesa birala seeka kabuli ngana okusamira. Bw'obaga nti abange Allah tayagala kunywa mwenge nti sheekhe mbadde ne mujja n'abatugaa gyeguli. Buli Allah kyayogera bakizimula, ensonga fa ahbata a'malahum, emirimu gyabwe Allah n'agisazaamu. Wali yakugambye adalla a'malahum, emirimu gyabwe tebagenda gifunamu ki mpeera, balinoonya empeera nga tebagiraba. Lwaki? Kubanga fa ahbata a'malahum, emirimu gyabwe yagisalizaamu ddala, tegyamisanyusa. Tuli ffenna bannange, eyo aya naye tegerekese. Allahumma ashhad, aye Allah bamujulizi njibawadde bwenti nange bwe nagisoma kati sirifu service. Oli wadde mbugitwala, oli wadde mbugireka, naye bw'ogireka ng'ojja kubuka n'akabalangulu, bw'ogitwala oyiseewo. Abo abali mu nsi abatakkiriza nga tuli ku bakuraishi mu kusooka kwa byonna, n'abo abeeyisa engeri y'ekikuraishi oluvannyuma lw'abakuraishi okuvaawo. Afalam yasiru fil ardi, tebafunanga mukisa kutambulako mu nsi eno. Olwaleero okutambula kwa bika bingi si kwe kwedda. Edda baatambuliranga ku nsolo basajja battu, naye olwaleero tutambula mu nsonga nnyingi. Obeera ku TV ewaka n'otambula ensi yonna gwegyoyagala gy'oteekamu, ng'ate otudde mu nnyumba naye ng'otambula. Osobola okutambuza education yo n'osoma ku kitabo gundi negundi negundi negundi, ku mawulire gundi negundi negundi, n'olaba otambulidde mu buyivu bwo. Abedda bambi balinanga okutambula kwa kika kimu, kukwata nsolo, gaali, piki n'atambula, naye olwaleero tutambulira mu mayumba gaffe. Allah agambye nti afalam yasiru fil ard, abatakkiriza tebasobola kutambulako ku nsi kuno. Fayanzuru, batambule nga balaba endaba erimu okuyiga. Bayige ki? Kaifa kana aqiba, yalinga etya enkomerero. Alladhina min qablihim, eyabo ababasooka okubaawo. Oba yagala bwensi si kibi, toyiteeko mu ddwaliro kulaba aqibatu alladhina min qablihim, enkomerero y'abo ababasooka okubaawo mu bizinensi eyo. Tukako mu ddwaliro olabe Allah waakalakasa abaana Adamu gwe bali bayita omuwala gwe bayiwako amazzi n'oganywa. Olabe Allah bwe yamukukula nga buli bwe batakula vuli eriyiika. Tambulako gende mu ddwaliro olabe Allah subhanahu wa ta'ala bw'asibidde awo nga si kkomera ddwaliro, bagenze kulwalirayo obulwalizi naye nga balinga abali mu kkomera. Omuntu yakamala emyaka 6. Tambulako, Allah agambye mutambule mulabe ababasooka mu buwakanyi mu bizinensi eyo gy'olimu Allah bwe yabakola enkomero yaabwe. Tolaba ku banziku gyolabe bwedaaganya abasajja abakulu, olyoka otege nti Allah yali akwagaliza kuwangaala bulungi. Endwadde z'ebyama zonna tambula olabe, oyinza okuba tozirina naye gwe weesiimye yagaa nti obwenzi mbuvuddeko kampasa abakazi bange banankomaawo.
sina gagajambulwa na busungu bwa Allah bubbi bwe bukutawanya genda ko makomera ulaba abakusose mu business eyo oli akunyumize nti nakamala wana emyaka 2 mugumu obuzeeme kandi 7 naye ng'essanyu lyalina alinga anaatera okuva ku ssomera ddeeka mu luwummula 7 gwe gubulayo gwokka gyendako mu kkomero olabe Allah kyagamba abajeemu abakola bye tutayagala riba yekutawaanya genda otunuulire banka kizikoze abaanadamu bw'onooba mwakategera ojja kudduka bw'onooba toliimu ojja kweyongera okulaba kiki kyenkoze banna abakusoose mu mulimu ogwo Allah agamba nti buli kintu ku nsi kuno kye nawera waliwo abakikola naye gwe tosobodde kuyigira kuba kusoose omwenge naguwera toyina gwolabye n'akukyaya mwenge nga takyategerekeka genda mu byalo labo obuveera kye bukoze abaanadamu tebakyategerekeka abavubuka alyawo yenna atunula mubisi mwerere gwamuwa entunula design ez'enjawulo akutandika ku subuhi n'obudde newiziba nga tategedde buli Allah kyeyawera yakiwera ng'ayagala owangale ku nsi ng'oli mulamu oli bulungi osobole okumusinza kubanga abawarabu balina akagera akagamba nti al-aqlu salim fi l-jismi salim okutegeera okulungi kuteekwa kuba mu mubiri omulamu omubiri guteekwa kuba mulamu osobole okufuna entegerayo lyekwekola eki lyekwebeere nga eri salimu na otegeera entegeera ey'obuntu kuuma omubiri gwo kuuma amagezi go Allah yakuwa ekirabu buli omu bamuwa ekirabu bulamu nga yalina okikontrolinga Allah naga wala taktulu anfusakum fala taktulu anfusakum temweteekanga temutanga emyoyo gyammwe temwezikirizanga wala tulku biaidikum ila atahluka tuteekanga emikono gyo awali okuzikirira naye tategeeza mikono ali ategeeza gwe wennyini teweesuulanga mu kukola ki mu kuzikirira ng'olaba kyengera bulamu tukikuwadde kikyo gw'olina okukirabira si taatawe si maamawo gw'olina okulabirira obulamu bwo kyengera kyo bw'obukosa gwe weekosezza bw'okikuuma obulungi gwe weekuumye nosanga Allah omuvubuka gwe yawa amannyo nga gatukula ng'agaliisizza ebikoola gonna galina kkala gye tutamanyi nti ne mu nsi mweri gagubye ate musanyufu nago ate n'ayiwako omwenge amma n'olaba kajjampuni abalagala biki gwe weeyonoonye bodeeyo otandise ogiyiwa gwe gennyini otandise okuzimbulula omuzimbo ogwo naye oli wadde mbogukuuma nga gulina langi yaagwo gukyalina fulemu yaagwo Allah yakuwa ebijja okuziyiza okwonoona boda eyo entegeerayo abeebutambala abalimi b'amayirungi be bakyasinze endowooza mu Uganda edda baatusomesanga nti taaba basinga nnyo mulimu eno mu yali mu West Nile siwe kiri twedda bwe twasomanga mu jogo byaffe eno Abaganda balimi ba mwanyi biki cash crops omusoga yalinga pamba kakati ebutambala mayirungi n'entangawuzi naye amayirungi ge gasinza okukwata akati ku mawulire ne balemerako balina mwabalabye ku TV nga badifendinga amayirungi nga ate basiraamu abatabali basiraamu batwewuunya mwagalabye ku TV nga badifendinga amasamba mayirungi gaffe tetujja kukkiriza abasiraamu singa babadde si basiraamu gamba kale be bagamba nti kuntum khaira umma abeebutambala mmwe mukyasinza okuba umma esinga obulungi ta'muruna bil ma'rufi mulagira bannammwe okulima amayirungi watanhauna anil munkar nembagala okulima emwanyi watuminuna billahi temwe mukkiriza Allah ebintu bwe bifaananyi
baga pesinaje tuyinza kulima okujja kama irungi subhanallah mairungi mwali baddeko kudduwa ne bagabagabula andi mwabasiramu musingo galimu yabange nga appetizer bwe batuleeta apple ne batuleetera watermelon ne batuleetera buno obutandikirwako enanansi amenvu mwali babaddeyo ku lusaniya lw'amairungi nti nga bwe muli ku mbago bakudduwa baseeka mukwatirawo Allah agambye nti temusobodde kufuna mukisa gutambulako mu nsi eno lwaki mutuule ewaka mutambule okutambula kubayigirize bw'osanga enziku gwerumuoga nti wamma ssebo salaamu aleikum yakwata etyani mwana asookojje beera ne mukazi wo nkubuulidde okubonaabona kuno okulaba nti kutabaala kusajjalaata ekyo kiyize ng'onootinga gendako mu kkomera ti abavubuka mubadde ki nti tozanyiranga ku mwana w'essomero ekyo kinootinge gendako kuba riba bakulage ebizimbe byabwe nti ekyo kyali kyange nekyo naye abasajja bano bajja kutunyaga bunyazi tibe bakutwa nagendayo wano kugira obugizi nga ekyo kiyigi nti bw'ogendayo kugira obugizi bakugira enjira eri negative owandiika obuntu bwo oddeeka omukazi omugeni nva ku ssomero nva ku ssomero ntuseeko mu ddwaliro notisi nziwandiise mukomera nvuddeyo naye nyinayo notisi zange ne mubariba enkya ŋŋenda mu ssomero ddala ŋŋendako ku streeti ekiro ndabe bumalaaya nabwo mbuggyeko notisi Allah kyagambye mutambule mu nsi muwandike notisi z'abo ababasoose mu mulimu Allah agambye nti dammara Allahu alayhim Allah yabasaayasa n'ababetenta yabamalako ennyama abakusooka mu bwenzi dammara Allahu alayhim Allah yababetenta yabamalako ennyama ne basigaza maliba gitayooko oba owakana gino yiteye kuba siriimu labe ddala kituufu yababete nti ennyama yagimalamu balina magumba bw'anaaba alimboddeyo okugaya nti aya yatulimbye nti dammara Allahu alayhim Allah yabadestroyinga ab'omwenge genda obalabe bwe batunula agenda n'aseka nga tewali kimusesa ng'ate ali yekka mu kkubo n'agenda ng'avuma abantu dammara Allahu alayhim Allah yababetenta walilkafiriina n'abakafiiri abaliwo olwaleero ng'oggyeko bali bye babadde balabirako naye abanaawakanya abaliwo kati ti amthaaluha bajja kufuna kyekimu bajja kugwa mu kiti kyekimu bwe buba bwenzi banna abakusooseeyo kye baafuna kyeŋŋenda okukuwa ekikifaanana bwe buba bubbi kye baakuwa kye bannawa bali kingekuwa bwe buba bwamalaaya kyennawa bannyoko kyeŋŋenda okuwagga omwana bwe bariba kyenakola banno nga babaseeko ebyabwe kyeŋŋenda okukukola kyagambye tiwalilkafiriina amthaaluha n'abakafiiri abaliwo leero saagala beeyibaale kyenakola bali kyeŋŋenda okukola bano etegerekeserayo Allah okuwa abantu ne bategeera fi kitaabillah aya emu ne mugitegedde alhamdulillah kati okuva lwe mugitegedde bagibavunaana okugituusa kuba tannagitegeera ballighu anni walaw aya mutwale message nga mugijja kuze ne weeba aya emu kati twakakulubula ssatu Allah agambye atya dhalika ekyo kyabangawo ekyokubeetenta abatakkiriza nga nabano abaliwo olwaleero abakuwuliriza mbeeweerera ninja kubakola kyenakola bali lwaki bi anna allaha mawla alladhina amanu kubanga Allah ye yalinga sapoota w'abaki abakkiriza abatali bakkiriza twagambye baaswalanga komero lya byonna ne bazikiriza n'obuswavu lwaki kulwokubanga saidi gye bagwisanya nayo saidi eriko Allah ate Allah mawla alladhina amanu Allah ye mutaasa w'abaki
Allahu waliyyu alladhina amanu Allah yemutasa wabaki yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur abajja mu bizikize ebiyitirivu ebyobwajjajja ila an-nur n'abatwala eri ekitangala kya Qur'an walladhina kafaru naye bano bannaffe betwogerako abatakkiriza awliyauhum basapota baabwe abataasa baabwe ataghut byebyo bisinzibwa ebitali Allah yukhrijunahum min an-nuri baagala kubasikasikanya nga babajja mu Qur'ani ila dhulmat babazze mu bizikiza byabajjajja aina neganda Allah waliyul muttaqin Allah yemutasa wabamtya kati Allah aga nti bano nababetitanga abaali baagala okuzanyira ku mateeka nga bafutyanka abagaliko ku lwa saidi yaliko Allah yaliko abakkiriza ye saidi Allah kwe yali wa anna alladhina kafaru dala mbutuufu abatakkiriza abaali nga bayimiridde naffe mu kutulwanyisa la mawla lahum tebalina mutaasa bwe baba nga bamulina omutaasa waabwe shaitaani munafu kamathali shaitaani idh qala lil insanu kfur sitaani egamba omuntu nti kakazi kendeeko naawe falamma kafara bwomala okukendako haja yewedde qala shaitaani negamba nti jamaa inni bari'un minka nze nkweta mulanga inni akhafu Allah nkukakasa nti ne Allah yawera obwenzi kazi kakusiize n'obuuka salamu alaykum eyo enkola ya shaitaani shaitaani wanekuwagawaga nga akakazi okalaba kakuyitako oswagidde olinga ensora kati nekumanya naawe haji oyo mukazi mulwa nga bwomulaba katadde mu sente zo olumala byoyegalekaga nti kekerebe haji oluguddemu ini akhafu Allah ntane Allah oli musajja tulina nsonyi wagenda ne kukaaba goyendedde gwoto ku malaya atamidde mwalabye ku TV omukazi eyasse omusajja sima TV kati nijje tugenda mu Ramadhan ebintu byonna mwabisudde temwalabye musajja yeegulidde malaya ne batuuka mu loogi malaya natta omusajja Allahu akbar wa bi'sa al-masir ebintu yabiwunzise bubi obulamu yabuwunzise bubi kuba mwakafaananyi nga gwe bagamba abeewammwe nti agikaweesa bannange inna lillahi wa inna ilaihi raji'un afiiridde banno tubagatya afiiridde mu kifo bamutidde mu kifo tusaa Allah amusaasire kifo ki nga ne imaamu asobola atya talina kigambo kyayinza kufuna nga bakyagenda mu loogi ya jamaa abakazi mubatwale waka wammwe nga mubajje mubakitammwe mubakitaabwe bebatajja olala omukyala era TV bannanga abatazirina mwanike ku mikono lumbanga mwe musingo bungi sijja kuddayo kukyogera wanja kwamba kudaliza omukyala yakozesa mannyo ge n'akekejjula ebitundu by'ekyama eby'omwambi byonna sebola abakazi baluma n'abirumako bekeke kakati omuntu gwaguze ne mugenda bulungi mu loogi ate obusungu obukulumako ebisumuluzo byo abujjawa bano bakaayi wallahi abakaayi mwabasomyeko mwesiimi abatudde wano tebajja baluma naye bajja kuluma bali bemulaba bali abatambula ebweru abaana abawala bakaayi buli kibalina kyakulwanyisa amannyo nokokejjula ku munno akokwa nti nkumaze abazze munyumya oza ssanyu ewali essanyu naye bakulimba ya akhiri azabun alim sissanyu tolowooza nti bagendesayo kwagala inna allaha mazima Allah yudkhilu alladhina amanu ajja kuyingiza abaki abakkiriza naye tusaba Allah tuteeke mu bakkiriza abakkiriza nga aboogerako birungi bannange tusaba Allah tuteeke mu bakkiriza bayagala okumukkiriza kyetaagisa ki kola byayagala temuva kusaala
kitegeeza mwe bakkiriza uli Allah byabagamba inna allaha mazima Allah mabatudde wano abakkiriza yudkhilu ajja kuyingiza alladhina amanu ababakkiriza wa amilu salihati agenda kubayingiza oluvannyuma lw'obukkiriza ne mukola emirimu emirungi jannatin agenda bateeka mu janaze tajiri nga zikulukutira min tahtiha wansi waazo al anhar emigga mwe temuyinza kutegera aya lwaki ensi yammwe erimu emigga naye omuwarabu ge basomera ekigambo mugga nkakasa takirabangako bukyazaaliwo olwo eri agezeko emaka okuva e Madiina okutuuka e Maka waliwo omugga tekirootanga nako mayinja ya rabbi mwaligenzeeko emagga ya oba mwagalayo mugendeeko emagga ate Allah abasaasire babajje Makka babavuga emisana okubatwala e Madiina oba okubajja e Madiina wallahi ojja kwewuunya abasajja bali ogambe nti radiyallahu batambulangawo batya gwoli mu mmotoka naye omusana muzibu amayinja meereere musanyu mwere batambulangawo batya abantu abo tewali mazzi tewali miti ng'ate basibye bumere bwa ntende abasajja kulite yaabwe yalinda Allah agaye nti abantu abo ngenda kubateera emigga mu jjana zaabwe omuwarabu okumugamba omugga nga gukulukuta mazzi ye abakitegeera naye wano mu Afirika oluva mu nnyumba olinnya mazzi nga nti ago gakyaga okutuba tusiga kusenera buli ssaawa nga tugasenanga nga tutawanyanga ago mu Kampala kati mwe temuyinza bitegeera eno yabali walladhina kafaru naye abatakkiriza yatamatta'una bali kuno ku nsi bakola ki beeyagala balya swaga balya bulamu omwana ateeka sigala ku mumwa n'olaba nga amufulumiza mu nnyindo nga giringa emidumu gye yatamatta ayogera yenna nvo n'olaba bwe yeeyokya eri nno munda asiga kansa w'amawuggwe naye ng'ali wano alya swaga asibye ekisipi ekinene empala agisibidde wansi eno mu bisambi mu nsawo ataddemu ebipapula bizimbye babiyite sente abawala akutte ecupa ya bbiya life emugiraba mwe temugirabangako naye mugende muyiteeko wali ku koropinga muyiteeko kwambyazi mulaba Allah baaga nti bajjamaa batakkiriza yatamatta'una batamatta'a bali eswaga bali obulamu kati basse katiko ku nnyanja Allah yaga zahara alfasadu fil barri nti kaakati obwonoonefu bumaze okwanja olukalu balumaze walbahari bakkiridde kuwamala wano bakooyewo wega nti sekokulu tugikwatira wanti kuwamala batwaligenze mwendo nti ebyo byadda alfasadu fil barri batwasooka lukalu olwo ne tulumala kati amazina tugatutte walbahari tugenze ku nnyanja buli mugagga kati okumubala nti omugagga ayinawo ke yeekoledda abaliwa mu lisiti y'abagagga bakubuuza olinayo ka biici nti nze nkyali ku lukalu nti tonnaba abaana life kati bagirira mu mazzi bagwa mulinga balinga envubu bali bwereere abalinzi n'abawala n'envubu ziga ndi bano batulumbi zirina kweyongerayo ebyennyanja bigaa nti ate kino kirala nti anti baba bano bazze Allah yatugamba zahara alfasadu fil barri wal bahr bajja kulumba ennyanja batulumbi naye mbuuza abanywa omwenge ago batera okusesema naye babeera mu nnyanja omwo nga gubadde mungi batera okusesema n'okufuuyisa okwokumukumu bwe babeera mu mazzi bakola batya biseseme bya munno byogwamu tenoga nga bwe biba tebinnasaasaana ssebo biba binoga wano we bitandikira n'obigwamu tenoga bassebo mugende Allah agambye nti walladhina kafaru yatamatta'una abakafiri beeyagadde oba nedda mulimu n'abasiraamu be nnawulire wano naye njaga kuyitayo ntubwa kuwamala awo
waliwo balaga awulira naye ayagala bambi mbw alabe ku baana bwe bali ati be bayita nno abaana ba myaka 4 mu Luganda omwana abawa myaka 4 sheekh tayinza kandi nabo abasajja n'abakazi kandi njagala kulaba ku baana abaana be baliwa Oluganda mwalukyusiza ate nti yatamattauna wallahi beeyagala ku nsi kuno wallahi beeyagala eri tebukyayo mbere nze waliyo juizi abantu bange bagenda yawo ku Pasika nali mulwadde lwadda ku nyanja waliyo bato bange bo babadde babiirayo badda naye nze siryangako kumala ensiike badde sigiryangako mumanye ensiika gye basiikamu emmamba kamongo nze nali bali basiika mamba kati eri ku biiki basiika nemmale muto wange yamperezayo ebifi wabindaba ku nsi mugendo mumamba nti amale yakandi yarabbi ewooma emmale y'okugundi eri ku biiki bagimpereza gani mpaya kumuzeyi waffe yeerireku ebifi yatamattaun emmale batandise ozisiika bazinywerako mubisi ki kakati agisaaka oyoguseeyo bagibatwale olye ku bulamu alga nti walladhina kafaru yatamattaun abatakkiriza bali mu kulya buli kika kya bulamu ekyo kiri self evident namwe mukiraba kiwako kyokka obujulizi naam Allah atugambye atya walladhina kafaru abatakkiriza bannange ekyo mukiwako obujulizi oba nedda Allah wage nti abatakkiriza yatamattauna bali obulamu beyagalira mu life y'ensi ne batuuka naawo okukulowoozesa nti banange ngende ndiyeko ndidda bannaffe abali ebulaaya batunyumiza abaana bava kuno nga basiraamu ne batuuka eri ne basanga life ayagala okwonooneka ayonoonekera ddala Allah gwasaasidde n'amukuuma ate n'atereera n'otukugamba omusiraamu jatusaali nti nze nali nnoonya life kati nagifuna mugende musaale neerabirira ddayo n'asigala kulya swaga n'alya byalya mu nnyindo n'ayisaamu omukka mukamwa n'agayiramu byagayirizaamu omwenge ogwo n'agunywanga mazzi kwega n'alagira ddala nti muntu wa kitalo nnyo abaana baffe abawala yatamattaun ne Makerere bweri ng'omutwala e Makerere nga musiraamu ng'omusudde mu kyokero ekyabayima naye ŋŋaali agudde muki Makerere mbu naye bwafaanana bana balina ku ssente balina n'ekibiina kyabwe kyasiraamu ayagala okwonooneka ayonoonekera ddala ate mwana wattu ateredde n'akola ki bambi omwana omuwala ajja n'ava emityana n'agenda asanga abaana abali eswaga e Kampala abawala n'agaa nange sijja kweyisanga munnakyalo bajja kunvuma Allah agambye nti abatakkiriza balya tebayita bulamu ayagala akugumye nti bo bano obulamu bwabwe babuliiriddewa tebeeterekedde so nga yeeterekera butera okukola ki butera okukya buli ono kubumalawo tatereseeko bwakhira naye muganda agambe yeeterekera butera okukya gwe terekako lyako bwolidde ula ekyennyanja kyo ezisiika zibuze kirire kawunga masha Allah siri lutaaya enjaji yalyamu obulamu yatamattaun balidde obulamu wayakuluun bali olulya balya tebayita okulya obuli bali okuva ku mbizzi enjokye n'ensiike n'enfumbe Allah abeewuunya nti abatakkiriza balya ye bannange okumanyira balya omwenge omuntu bwe mubuuza agunywa obulungi kyonywa eccupa mmeka okuwuliramu batera kwogeremu bbiri
ng'omuntu kuleeti agimala bwe kiri kituufu nkiwulya maruwiya bakyogera kituufu omuntu nanywa omukuleeti Allah yona bakoneddemu nti wayakuluun basseruganda abo balya esaliddwa omusiraamu ne balya esaliddwa atali musiraamu neefudde yokka bagirya tebalina halal tebalina haram Allah agendi wayakuluun wallahi balya okuva ku mwaka okuva lwe balifwa nabo bwemukola mumusibamu ennaku 40 naye bo balya sirawu Allah agendi wayakuluuna balya naye abakoneddemu nti wallahi balya ne balya amakoola amayirungi buli kimu kyosuubira taliiko kye bamugana nti kino kiri haramu mu ddiini yaabwe balya buli ate abasamizeemu balya n'omuliro ani yali asamiddeko obulungi Abbas bwebalya n'omuliro tebalya n'omuliro sigeri nti osamira naye olira Buganda gwe okusinga obimule balya omuliro tatuukangayo oteeka okubiirawo ebintu ebyo nga bikolebwa tekitegeeza nti bwe tutabiteegere temujja agikaweeza gwe oyinza okutuukaawo nga tomanyire basamize gwe oyinza otulimba gwe siraamu kye gwe wataano bwetaano n'olulwa shiriki oyo basamira ennaku zino yate wataano mwetaano kabula al islam fi ljahiliya na n'obusiraamu tewalira seeka asobola kusomesa ku tawhidi obudde obwo baali luddawa mwataano mwetaano seeka gikaweesa tuwangalidde mu Uganda tubakitaffe tubasanze ebintu tebabitegeera naye gwe wataano mwetaano seeka ki yali abimanyi mashallah oyinza okuba olisaaba naye ffe tubiraba bakadde baffe babiraba ku rediyo babizannya ku mativi babizannya wayakuluuna abantu abo balya naye wulira endya gye balyamu kama taakulu l an'am balyanga ebisolo bwe birya bo kasitajjuza olubuto lweti nebimukwatako byafira luli baasabanga edduwa egamba atuwe emmere yaffe yaleero bagenda okulanga obugunjufu bweyongere gale ate ekya tetulye ne bakyusa naga batuwe emmere yaffe yaki yalunaku fe abawangaalidde mu bantu abo mwe muzaaliddwa mu busiraamu mwesini basahaba temwalaba ku shiriki temubiwulira naye luli baganga ayi mukama otuwe emmere yaffe eyaleero ne beerabira nti bajja keesa bagala okulaba bano abakuzi abasomye ku tekinologi nti tekikola tekyuseemu otuwe emmere yaffe yaki yalunaku Allah agambye nti balyanga ebisolo wannaaru naye omuliro mathwan lahum bwe buddo bwabwe swaga baliridde buli kimu kye baagala bakikoze tebalina mateeka gabafuga balye mubaleke balye mubaleke beyagale naye enkomerero yaabwe obuddo bwabwe muliro Allah agambye nti wakaayin min qarya kaayin kitegeeza nga biyitirivu n'omuwendo tasobola gukola ki inaya ani al-adad ghayr ma'rufa nti atubulira omuwendo nga munene naye takubulidde nti kwenkana guti nga biyitirivu min qaryatin ebibuga al-qarya mu Qur'an tulokivula ebibuga oba ebyalo naye abawarabu tebayinanga nnyo byalo lwaki bayinanga qarya bubuga bo basenga awantu wamu bwe wati awo tewabeera muntu mpaka mubende awo ne osanga nga bakola ki waliwo abantu mpaka hoima qarya bubuga kati Makka ne bagiyita ummul qura maama w'obubuga buki bwonna tutegedde wakaayin min qarya ebibuga nga njolo nga biyitirivu hiya ashaddu quwwa ebyo ebyalina amaanyi amasuffu
min qaryatika okusinga ekibuga kyo kino kibuga ki Makka wali aba Aad betwalaba wali aba Samud wali qawmu Lut wali abantu ba Firawo wali ebibuga ebyalina amaanyi amasufu okusinga n'ekibuga kyo kino mwozaliddwa allati akhrajatika ekibuga kino ekikugobye Nabi sallallahu ewaabwe bakola ki bamugoba awamu n'ekyo byalina amaanyi amasufu okusinga bano abali mu kibuga kyo abakugobyemu ahlaknaha naye tetwakola ki tetwabirabamu twabizikiriza we destroyed them twabizikiriza bwe tuba twazikiriza ebyamaanyi fala nasira lahum ne bitafuna ataasa ate kino ekinafu kubiri kinafuna ataasa bwe tunaba tusazeewo oba otegedde aya kyagamba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadisi etunyumiza nti aya eyo yagenda okukka Nabi sallallahu alumu yafuluma min baitihi mu nnyumba ye ku lunaku lwagenda ila ghari thawrin n'agenda mu mpuku eyitibwa ghari thawrin bwe muba mugenda Mina e Makka babalaga olusozi nabbi lwe yalinnya naye nkukakasa tosobola kutuukawo wazibu lusozi lutuumivu tosobola kutuuka ku climax yalwo nogamba yalinnya yatya ebyo byonna byamagero biki bwaba yasobola okugenda mugulu ate olusozi Nabi sallama muhajiran kwolwo yali yava ewuwe mu maka ge ng'asenguse fakad iltafata ila Makka aba ali mu kkubo bambi n'akyuka n'atunulako luddawa e Makka waqala n'agamba anti ahabbu albiladi ila Allah Makka gwe kibuga mu nsi muno ekisinga okwagalibwa ewa Allah wa ahabbu biladi llahi ilayya ate kyekibuga mu bibuga bya Allah ekisinga okwagalibwa gyendi gwe Allah gwasinga okwagala ate nange gwe nsinga okwagala mu bibuga Allah byonna bye yakoze naye bw'otuuka e Makka ya rabbi mugendeeko e Makka nabaddeyo ku luno nembanga atabeerangayo Allahu akbar n'olaba ensozi njereero n'ogamba nabbi baazanyirangawo ne banne aye abataka baawano baazimbangawo ennyumba bayinja nsozi ne weewuunya n'ogamba nti Allah yasinga okumanya wano baanunawo ki naye Allah hadisi ega nti kino kyekifo Allah kyasinga okwagala inna awwala baitin wudi'a linnaasi lalladhi ennyumba eyasooka mu nsi embereberye okuzimbibwa nga bagizimbye lwa kusinza Allah lalladhi bibakka yeyo eri mu kifo ekyekiwonvu bakka kitegeeza ekiwonvu era ne kabanoza mugiraba abagendayo bakka busi bakka eri mu kiwonvu muva ku lusozi ne mukka oba ogiyinza ogiyita Makka era nawo Makka mugenda mukka busi bweliba otuuseyo ogenda kukiraba Allah agambye nti tuba tuzimu hadisi walau anna almushrikina lam yakhrujuni singa siba mushrikina bano kungobaganya kuva mu kibuga kino lam akhruju minki saalivudde mu kibuga gwe musajja wattu yagenda naye omanyi omuntu we bamuzaalidde ssebo ayagalawo nnyo east and west home weyinza okugenda erubanja ewaabano noga naye bono bakadde bugali baagalawo ki mayinja ng'ate oyo bw'atatuuka lubanja alinga nabbi bwayogedde ye Makka ye era ne bwagenda e Makka abagambye njaga kudda waffe iwe muyiwa mu Uganda batuuka mu Uganda batanatuuka waabwe agera lubanja buli omu we bamuzanja ayagalawo
nenabbi ayagala ewaabwe. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba abo bakugoba kituufu, nebyosomesa tebabyagala kituufu, naye okujjako basaasira nga tuzze tuzikiriza ebyalo ebizitowa ebinene okusinga n'akaalo kano ke bakutulugunyizaamu, singa tuba tutabuse butabusi ate ako tumenya mu jjenje ki fala nasira lahum, tebayinza nakufuna ataasa. Afaman kana ala bayina, abanga omuntu ali ku bunnyonnyofu min rabbihi ng'ate ddala bwava eri Allah we, kaman zuyyina lahu su'u amalihi, afaanagana n'oyo emirimu gye emibi egyamuwundirwa sitaani n'agiraba nga gy'emirungi. Omuntu ali ku bunnyonnyofu afaanagana n'oyo sitaani gwe yawundira emirimu gye emibi n'emulaga nti gy'ateekwa okubeera nagyo. Sitaani yabawundira wano ebintuntu ebitategeerekeka. Nze jjo naye njagala nnyo okuyiga sanga omukyala alina muwala we yasomanga wano ku tahfiz, era twasitukanga aba tahfiz ne tugenda tumufumbiza, mubuuza bwe gundi yazaala kyata azaalanga ebbanga nga ddene waliwo ekizibu kyondenga nti ntuuse kizibu ki? Muwala oyo ekisooka nti yali muto byobyo awensinga okwagala, n'aleeta embuzi njoobyo konza otuuse olwonjiga. Abantu beewaabwe ne tubagamba embuzi eyo tebagitemaatema. Owulira, eriibwa naye tesalibwa kiki, tebagitemaatema magumba. Mpulira ekyokubiri tebagiteekamu munnyu byotyo, bali be baagibaleetera basalawo girunda ti nze ndowooza balimala kutereeza ekyo. Nammwe bwe muli ate bwe bukkiriza eddiini yammwe ebyo yabiŋŋambye wiiki eno, tunyumya naye mukazi musiraamu mulungi asaala sola zonna, naye bambi zuyina lahu suu amalihi, emirimu gye n'endowooza ze, emirimu gye giri egy'okusala embuzi, bwe bali batebannagisala, ye bwatu bagamba, bwe bali batebannagisala okuzaala kujja kubaamu obuzibu, ate teteekwamu nnyo. Eyo subhana shaitaani yajja ebasomesa ebyo mulaba nti byebigaba abaana. Allah abuuza omuntu alina endowooza, mukazi ali awo akola mu katale, mwonna mumumanyi tujja mumwogera kamusa, mubikkirire man satara musliman asaala nnyo, era tusaala naye wano. Naye olira akyayina suu amali nti bali basobezza embuzi eyo singa yasalibwa ne batagitemaatema, ne batateekamu munnyu n'eriibwa, omwana singa yazaala dda. Nagenda adde ensoma oyinza okuwabula ttikyawo ngomanyi gye twakomye. Tulina era bwe twakomye wisaagala mbabuulire, kuba twagenza okuwunzika nga anti mmwe bwe mutyo akiba kitegeeza mbaye saaga kutuusaayo, kubanga ekinyusi kiri ku pointi eri. Newammwe gyebiri mukyafulumya abaana abalenzi mubasange mu lujja, kamata aggulawo yeyimirirawo nkusange ngenda Kampala waliwo gwemmanja, n'amala masituula aluggula agikawesa nga alina gwagenda okubanja, akanena nsanze masituula aguddewo, sikyagenze mupe enkumbi yange, olugendo lufudde. So amali mukyayina endowooza ezirowooleza ebyo nti okufunako okuli ku mwana oli, ye nkubuulira ekindi kijja. Allah agambye nti ali ku buluŋŋamu obwava eri Allah asobola okubeera ng'ono sitaani gwe yawundira endowooza z'abakadde be n'azitwala ng'ekikulu. Wattaba'u ahwaahum, ne basigala nga bagenda bagoberera okwagala kw'emitima gyabwe nga bajjajjaabwe bwe baba baseetingira. Abali ku seetingi y'abajjajja, bajjajja nga baseetinga nga bajja ku birowoozo byabwe na kwagala kwabwe, ye nno bajjajja kyab'emyaka
kikumi emabega ebyennono bitandika myaka emika emabega ng'emyaka emeka 10 kiwera 2 kati zaye emabega Uganda nga bwe yali efaana mityana myaka 2 yali efaananira kyali abo baali beggalira si be balyanga waggulu ku miti ebikoola biki ebyo ne babaseetinga era mukyanonooza ebyo tebituzisaani abalinanga ebirevu nga tebabimuwako kabaka yagenze bamulinda okudda kabaka tafa era ajja kudda era yamutta ajja kulaba oba teyalaba oba teyalaba bamutiisatiisaga nti nze siraba abaganda ne bagana okusala enjala ne bagana okuma ebirevu abo nno bajja ffe twabalabako naye eddako emabega emyaka 10 emabega abo be baba setingira namwe olwaleero abali ku tekinologi mukyali kunzikiza nalabye bakayanira Nakayima mwabalabe nga bakayanira Nakayima bano baga Nakayima waffe teatutuminako obuyinza Nakayima muti la yusminu wala yughni nga bali awo bali serious bagala kulwana ku muti obudde buli mathalul jannati ekifaananyi ky'ejjana allati ekyo wu'ida eraganyisibwa almuttaquuna abatya Allah fiiha mulimu bino katukweka ekifaananyi ekyejjana kwekyo ky'omanyi Allah agamba nti wa utu bihi mutashabiha tulibawo ebintu mu jjana naye nga mutashabiha bifaanana bufaananyi naye nga testi si kyekimu kati agala kugamba nti mu jjana ekifaananyi kituyinza okuwa ebyayo oleme kuggwa balonagaye naye ejjana abantu bonna be banagikolera tulibeerawa kiyinza okukujjira yaga nti please biritumala ba tebiritumala ejjana tebagenda kufumba muceere kilo meka Pakistan yani Bangladesh nedda Allah agamba fiha mulimu bino kifaananyi jasi kusemeza anharu migga min ma'in ejaki sirwenzo oli nti bagatuba bicupa migga ejamazzi ghairi asinin agatasiikuuka agakuno gasiikuuka Allah yatugaa nti agakuno gasi nekamba w'ekifaananyi mupimireko ageeri tegasiikuuka nga gakuno gammwe era tegawunya nga gakuno gammwe naye waliyo amazzi nga migga egitakalira osobole okumanya lwaki asoose okwogera amazzi kubanga waja'alna min almaai kulla shay'in hayy buli kiramu kikutambula naki amazzi wa anharu waliyo emigga min labanin nga jo gyaki gyamata kakati wano labani nakira mata gaki kuba buli omu alina amata ge omuwarabu omugamba amata tayinza kutegeera nte ewabwe teziriyo abawarabu tebalina kintu kiyitibwa nte nganambwe bwemutalina ngamiya olwalina okugamba engamiya kirowooza nti obitegeera kiwanvu bali balina ngamiya tetulina ente waliwo ente nganda ente nganda gyeri manye abaganda bayitumiikiriza buli kirungi kiba kyabwe abaganda bayita bakuraishi wano buli kirungi kiba kyabwe yajja n'ente eyo nze ente zemanyi zezino enkalamojja eyo yawa yekkalamojja kyeyogerera lwakuba totulangako wansi kukiraba ezo zavaawa nezabaki ensagala zabaki naye sikakasa nti waliyo ente nganda wabula ate abaganda mu kwagala okwetumiikiriza waliyo omuzigo omuganda kyokka nga tebalina nte nganda enkoko nganda abe seddeyi ali seddeyi njala yabire nganda ali seddeyi teri nkoko nseddeyi akaba katono
kaba kanyolo omanyi Bunyolo ne Buganda balina ebizibu byabwe era omunyolo omuganda gana akuvuma obulungi daba akanyolo kano sunga tusibu n'abanyolo eri banaaba nakuvuma obulungi naye agamba laba kaki katulina empala nazo zetwasikira zitusamanyi gye gyasibuka naye ekyomukisa omulungi innama almuminuuna abakkiriza bo tebalina boundaries oba oli muchina oba oli munyolo fenna inna akramakum inda Allah abasinga ekitiibwa wa Allah atqakum tatunuulira nganda zammwe na biki Allah agambye nti waliyo ebika by'amata amata bo bali bwe basomesa amata bategeera gaki tetwava wano gende Sudan ninda bakyesirabanga eri embuzi enkazi omuli mugazi omukulu kukamwa n'okuzirya tebazifaako nnyo mata subhanallah ene waffe embuzi tetuzikama eri ekikulu embuzi baziru Sheikh Ali watuuka noza naabe wamwe bakola wano eri mu bawarabu tumanyi twasomera mu Basudaani abawarabu naye mwe mwali mu Basudaani ene wali enjeru erazo nganda zivamu omuzigo muganda eziri ejjuba kakati min labanin abategeera amata ag'ente yajja kutegeera nte ab'embuzi ajja kutegeera ag'embuzi ab'eŋŋamiya ajja kutegeera ag'eŋŋamiya labanin wali ebika by'amata lam yataghayyar ta'muhu tegakyuka ku mpoma yago nti bwe gasuzeewo gakoze eki gasaakadde gakoze gata nedda wa anharun tuyina migga min khamrin ogw'enguuli bweboogera ku nguuli mujja n'eriye omwenge tugenda kunywa Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ku mwenge emirundi egitali ebiri mu Qur'an mujjana eriye omwenge naye la yusaddauna anha wala yunzifun tegulumya mutwe nga gwakuno kitegeeza nti abanywa ogwakuno ku makya guba kubahanga nolaba omusajja nga yagunywedde gumugoya wala yunzifuna ate tegukyusa ntegeerayo naye ng'ate mwenge mwana wattu teguzimbya bubuto teguzimbya butama amatama olabanga agengedde naye nga agengedde mubisi filhaqiqa waliwo ennyengera engejja nga amatama mazzi sahih ogw'omujjana wa anharu migga min khamrin omwenge ogwo nno yagwogerako nti ladhatin muwoomu nnyo lisharibin eri abanywi abali agala okuba nze ngenze kuzina ku mwenge wano akusanga hajanywa tebunatabu wa anharun migga nagyo giri eyo min asalin asali kyekye hane mubisi gw'enjuki nga nagyo migga naye muswaffa guli swafi mu Luganda temuyita saafi safi muswaffa temuli bukutu bisejja bya njuki ate si malusu ga njuki si kuno enjuki gwe kuziyisa mu kamwa oba emabega muswaffa maridadi safi temuli bisejja walahum fiha min kulli thamarat na buli kika kya kibala yakati wano bwetwogera thamarat ng'otegera kibala ki muyembe papaali fene naye wensi ziyina ebibala ne mu Uganda byetutalabangako ate naffe tubirina bye batalabangako naye alagaye min kulli thamarat bye mwali mulabyeko nebye mutalabangako wa maghfiratun min rabbihim ate mujja n'eri y'okusonyiwa abaligiyingira teri agenda kuyingira jjana ng'oggyeko nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bannabbi ffenna twetaaga maghfira lwaki tulina ebitusobako amaaso gaffe gasobya ebiyungo byonna bisobya amatu gasobya amatu ne gawulira musiki obudde ne bujja ne buziba gasobya naye Allah baali gattagatta abaliyingira ejjana ebiriba ebimu bisobose okubasonyiwa maghfiratun min rabbihim
omuntu ali mu mbeera eyo kaman huwa khalidun fi nnaari muyinza omugeraageranya nti ali kyekimu n'oyo alibeera mu muliro obugenderevu agenda okubeera mu muliro obugenderevu n'obugenderevu emyaka n'emyaka ng'ali mu muliro asobola okufaanaganako oli ali mu biri bye twogedde naye nabantu tebagenda kuviiramu awo wasuku bagenda kunywesebwa si bagenda kunywa njagala okitegeere oyawule bagenda kunywesebwa ne bagenda kunywa bagenda kunywa kitegeeza ki nga beeyaganye naye bagenda kunywesebwa si mirembe yasama malayika ekwata ekidomola eryoka ekufukumuleyo maan eriyo amazzi naye bagenda kunywesebwa ku mazzi naye hamiman nga lweje ge bafukamu ge gafuluma gookya ebyenda ate nga si bye ebigenda okuvaamu biri otomatiki babyokya biddamu bwe bifuluma bwe biddamu bwe bifuluma ng'ate ebino ebifuluma kaki kyafulumye akkirira eri mu kikko kye bayita wailon gye bajja okubiyoola oluvannyuma ate baseneyo ekidomola atoddemu onywe ng'obuugi mazzi buugi allah agamba nti fakapaa nga amazzi ago gagenda kukutulakutula amaahom ebyenda byabwe allah agamba oli ali mubiri byetwogedde emigga egy'enjawulo egy'amata egy'omwenge egy'amazzi egy'omubisi gw'enjuki musobola okumugeraageranya kyekimu n'onajja okubeera mu muliro obugenderevu n'obugenderevu ng'anywesebwa lwampaka amazzi ag'olweje ng'ate bwe gagenda gayuzaayuza ne gakutula ebyenda tebasobola kuba kyekimu nayagamba nti fasharibuuna shuruba him bagenda kunywa ennywa y'ensolo enywa akalaggalagga nga tejja mumwa ku kyekyo kyenywerako enywa continuously tekutulamu obudde bweddeyo naam subhanaka allahumma wabihamdik nashhadu an la ilaha illa anta